His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akyagenda maaso n'okutuuzayo Entebbe Alagidde obufoofofo n'okumulaga nti talina kyali n'okumutegeeza nti Bannayuganda be yeesibako Bannayuganda bakoowu Bannayuganda bakoowa Bannayuganda batunuulidde beerwanidde batya Bannayuganda batunuulidde bagatta batya eddoboozi lyabwe basobole okwerwanako n'okwenunula. Tebakyayagala kuwulira kintu kyonna kiva wa Entebbe Alagidde, tebakyayagala kumanya baamusuula baamuzira baamunaaba baamweggyako baamwerekereza. Naye Entebbe Alagidde akyagenda mu maaso n'okutegeeza nti naye tagwoka nenga ne Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akola ekisoboka kyonna okulaba ng'omumpimba ono amuwummuza wadde nga yeefudde nti Ssaabalwanyi yasobola ate era yammalako naye Baganda baffe Bannayuganda nabo tebatudde butuuzi bagambye nedda ekimala era bwe batyo bayimukiramu okulaba nga bagezaako okwerwanako mu mbeera yonna. Baganda baffe Bannayuganda balemeddeko bagamba nedda bannange ekimala ffenna Bannayuganda tusituke tubeere n'eddoboozi limu tulabe nga tununula eggwanga lyaffe. Bino si bya Museveni, bino si byawa wabula bino byaffe nga Bannayuganda. Ffe abalina okuyimuka n'eddoboozi eryo ne twerwanako ne tulaba nga tutereeza byonna ebyasoba. So Baganda baffe temuddeyo okwebaka, temuddeyo okusirika, temuddeyo kwezingako, muyimuke tuyimuse eddoboozi limu tulwanirire eggwanga lino Uganda eno yaffe. Uganda si ya Museveni. Tetukkiriza Museveni kutuvuga nga batategeera, tetukkiriza butagatta ddoboozi lyaffe kununula ggwanga lyaffe. Tuyimukiremu tukole ekisoboka, tukole ekiyitawo tulabe nga tutereeza ebyasoba. Entebbe Alagidde n'obwa Entebbe Alagidde bwe agenda bubi nnyo era nga tubategeeza nti akaseera ka Museveni ko kalaga kakuloozinze, takyalina kyagamba, takyalina kiddako, wabula ffe Bannayuganda tukyalina kyansi ey'okuyimuka okwerwanako. So Baganda baffe mikwano gyaffe kyendabawo kyakuyimuka kwerwanako kwerwanirira era nga muli Munnayuganda yenna tukutegeeza nti situka tutambule, tutambuze olugendo luno tulabe nga tutuusa, tulabe nga tuluggusa, tulabe nga Uganda yaffe efuna ekyenjawulo, tulabe nga Uganda yaffe efuna okununulwa kw'enjawulo ku lwaffe ffenna ne ku lwa Uganda yaffe. Tumanye nti history agenda kuba mulungi era nga mu Uganda yonna tugenda kulwaniramu tulabe nga tutereeza byonna ebyasoba. Temubeera batiitiizi, mwimuke tulwane, Museveni ajja tuwulira. It's really impossible to please a man. Ate mbabuulire abantu abasiru beegeziwaza, tewali muntu musiru n'omuntu omunaku asinga okuwa pulaani. Mwebe bayimbako babigambo boys, mwebe walekagabe yayimbako babigambo boys. Mu bulamu bwammwe bubalemye naye mwagala kupulaningira ku bulamu obw'abalala. What you have failed when you see someone succeeding ng'ogamba lwaki yazimbye ennyumba bw'ati, lwaki teyagitunuza, lwaki kale mu kifo ky'okugula emmotoka, lwaki teso ani agambye bagenda kukola ku planning? Muyina na audacity complaining ku headquarters za NUP wadde okuzoogerako. Mwalabanga bayisa akabu. Did you see anywhere wadde kaposi konna nga bagamba musonde ku ssente ez'ekibiina ez'okuzimba headquarters ezo? Abasiru n'okwewa amagezi bannaayo abasiru nze neewuunya kala I envy you how you carry those empty heads every day. Then they break you, don't they break you? Mukikola mutya okwetekeja emitwe emikalu every day, Monday to Monday, yatweya. How stupid are you? Obusiru mubuluddemu kwenkana ki? Jesus Christ. Mwina na audacity yogera ku kibiina kya NUP, mwina na audacity egeya evuma bewunyana kubi. Mwami akanage mumaze mu buyinza, mwataddewo wadde akakiyosika ak'ebibaawo, ne bwe mupangisa temusasulawo nnyiniyo mwamumyutinga dda, mwamimiza dda omusu. Ekyo ekisimbe kikadde dda tikyaliwo n'omulembe gw'obote. Jesus Christ. Really? Mutandise n'okugamba lwaki yazimbye ekyo kye yatusuubiza. Ate okumanya muli bamawube muli basiru. Omuntu yabadde kkiriya
N'abagamba twagenda okulanga ssente nyingi mu ssente zaffe ntono oba mu budget yaffe ntono twagenda okulaba ekyo ssente nyingi nga we can do something else bo ne bateekako ekibasobola ate ne bakulaga bongereddeko n'ebizimbe ebirala ebi very important mwe abatalina nadde ate mwe abali mu kugeya babanyunyudde na lwaki mwe ate abalina mu ssente olaba asobola okukola ekyo nga tasabye takozeseza ssente ya talina tasolozeza tayisiza kabbo kati lowoozaamu nga mumwesize ne ssente y'omusolo okukulaakulanya eggwanga nga mmwe ebyo byabalema n'alabye omumabube ayina amannyo gamulinga g'ensanafu eri ku safaari mbu lwaki teyazimbyemu malwaliro olina n'odisiti egamba mu lwaki zimba malwaliro lwaki NRM yo tegazimba si yakunganya omusolo tusasula emisolo lwaki bosi be bagazimba lwaki nupi ebegazimba mu myaka 3 these people have achieved what you have failed in 40 years babazimisa ku ntoli zaabwe babayuya babazeno babazeeri people I envy how stupid you are ate munaye ekyewunyisa abasiru babeera n'abasiru bannaabwe era osangayo omusiru ali awo ateze naye awuliriza era followinga aduwetinga of the people Kayanja simanyi Calvin Kayanja they are not people with and you don't have any moral authority you don't even have that audacity to talk about our headquarters tosobola gubakadama bakulema kata wache wasalawo kusaddaaka abaana b'abanno gwabatwala ne babajja mu kidini ne babajjamu emitima eyo business gye waddamu kuba gavumenti gye bakusayiningira oli awo oli kisiru you are living cars naawe n'otanga okutuuza abantu n'otanga okwasama n'otanga okwogera ku kino ne kino mujjawo obwo obuyinza mwalabako nuupu ng'eyisa akabbo actually muli shocked kulaba nga ne kino kikoleddwa n'olwokubanga omukalukalu tajja bungi temwagala nakukkiriza mbu abasinze they have done something great than that all of you have failed era mwagala criticizing mugambe lwaki takoze kino mbu lwaki mu kifo ky'okwata ssente lwaki tazimbyemu eddwaliro mbu abaana bali mu makomera ye yabasiba amakomera gage basiru mmwe mabube mmwe you people nze ntya obusiru bwammwe how long have you been with that idiots like mumaze ebbanga ki mu busiru obwo mubwinamu experience yengana ki kale mbeewuunya mbatya n'okubatya really hey Jesus Christ mwina ne moral authority yogera temuyina mwandibadde temuyina bwemba temuyina byakwogera for crying out loud bwoba toyina kyakwogera sometimes it's okay not to comment about everything it's okay to see some things and pass it's okay not to like my video it's okay not to comment on my video it's okay just watch and pass you're not entitled to talk about everything naddala you know much about nothing. Some of you are yapping, who are vomiting. You make me sick, you make me throw back. You know much about nothing. Twajirwa likes and comments. Nataina mageza ayagala kwendowooza ye. Nataina kyakuddamu ataina ndo ayagala kwendowooza ye. Era bamuwuliriza. Era munaayina bamabubeebi abamuwuliriza. I envy you. I envy you so much. I envy you so badly. Olw'obusiru bwammwe obwo. Mwesiimye okutambula n'emitwe emikalu. Mwesiimye okuba abasiru ate ne mwenyumiriza mu busiru bwammwe. Mwesiimye okumanya ennyo awatali Jesus Christ. Nze waliwo ebintu byendaba nga ndaba waliwo n'abantu ngamba really like nembeewuunya sente ze mulyanga mpozi babasasula $5,500 nga muzikolerera nnyo mulina okuba abasiru okwenkanaawo okuprovinga mbu you're doing something. Jesus Christ muli babi nnyo Jesus Christ.
mbewuunya like mbatidde muswadde naye obusungu mubugjeemu ensonyi muzigjeemu obusungu ng'abakalukalu bwe batajja buugi musazeewo mwekaze ekibiina ekyo ekizimba ekyo kibalumye headquarters ezo zibalumye naye you will be okay anti munyomereza ne mujerega ne muvuma mwe mudde mukoze buli kimu but you will be okay trust me you will be okay katonda kyatuyita akyabukozesa nnyo Kyagulanyi akyabukolamu nnyo omulimu omunene ate akyaba surprise mubujjawo obwo obuyinza mwalabako Nuupu ng'eyisa akabbo actually muli shocked kulaba nga ne kino kikoleddwa n'olwokubanga omukalukalu tajja bungi temwagala nakukkiriza mbu abasinze they have done something great than that all of you have failed era mwagala criticizing mugambye lwaki takoze kino mbu lwaki mu kifo ky'okukwata ssente lwaki tazimbyemu eddwaliro mbu abaana bali mu makomera ye yabasiba amakomera gage basiru mmwe bamabube mmwe you people nze ntya obusiru bwammwe how long have you been with that idiots like mumaze ebbanga ki mu busiru obwo mubuyinamu experience yenkana ki kale mbeewuunya mbatya n'okubatya really hey Jesus Christ mwina ne moral authority yogera temuyina mwandibadde temuyina bwemba temuyina byakwogera for crying out loud bwoba toyina kyakwogera sometimes it's okay not to comment about everything. It's okay to see some things and pass. It's okay not to like my video. It's okay not to comment on my video. It's okay, just watch and pass. You're not entitled to talk about everything. Nadalanga, you know much about nothing. Some of you are yapping, who are vomiting. You make me sick, you make me throw back. You know much about nothing. Twajirwa likes and comments. Nataina mageza ayagala kwendowooza ye. Nataina kyakuddamu ataina ndo ayagala kwendowooza ye. Era bamuwulirize. Era munaayina bamabubeebi abamuwuliriza. I envy you. I envy you so much. I envy you so badly. Olw'obusiru bwammwe obwo. Mwesimye okutambula n'emitwe emikalu. Mwesimye okuba abasiru ate ne mwenyumiriza mu busiru bwammwe. Mwesimye okumanya ennyo awatali Jesus Christ. Nze waliwo ebintu byendaba nga ndaba waliwo n'abantu ngamba really like nembeewuunya sente ze mulyanga mpozi babasasula. I envy you. I envy you so much. I envy you so badly. Olw'obusiru bwammwe obwo. Mwesimye okutambula n'emitwe emikalu. Mwesimye okuba abasiru ate ne mwenyumiriza mu busiru bwammwe. Mwesimye okumanya ennyo awatali Jesus Christ. Nze waliwo ebintu byendaba nga ndaba waliwo n'abantu ngamba really like nembeewuunya sente ze mulyanga mpozi babasasula $5,500 nga muzikolerera nnyo. Mulina okuba abasiru obwenkanaawo okuprovinga mbu you're doing something. Jesus Christ, muli babi nnyo. Jesus Christ. Mbeewuunya like mbatidde muswadde naye obusungu mubugjeemu ensonyi muzigjeemu obusungu ng'abakalukalu bwe batajja buugi musazeewo mwekaze ekibiina ekyo ekizimba ekyo kibalumye headquarters ezo zibalumye naye you will be okay anti munyomereza ne mujerega ne muvuma mwe mudde mukoze buli kimu but you will be okay trust me you will be okay
Katonda kyatuyita akyabukozesa nnyo Kyagulanyi akyabukolamu nnyo omulimu omunene ate akyaba surprisinga nnyo mubeere ku ogwo webale nnyo webale nnyo mukwano gwaffe n'okusomesa eggwanga webale nnyo tusiimye nnyo n'obubaka obulungi bano banalowooza nti nno we banaakolera Museveni ebyabwe bijja kuba biteredde banalowooza nti bajja kudda ku Bannayuganda bafubugaze Bannayuganda bafuule ekitagasa Bannayuganda babafuule nti basobola Bannayuganda babafuule nti basobola kwimuka ne beerwanako ebyabwe bye byongera okufa ate nga ffe Bannayuganda tubategeeza tuli bagumu nnyo era tulina essuubi tutambula tugenda mu maaso ewatali kudda mabega tetusuubirayo kintu kyonna kutuza mabega okujjako okusigala nga tuli b'amaanyi nga tuli bavumu era nga tukutte ekintu kino nga tekikutte bukwasi wabula tukikwasizza maanyi kuba twagala eggwanga lyaffe litambule nga ligenda mu maaso ate nga tubasuubiza ne tubajjukiza nti byonna bye tubala ne bye tusuubira ne bye tulowoozaako obulowooza byonna bijja kutuuka nga bwe tubyagala iffe twajja nga tumanyi kye twagala kununula ggwanga lyaffe ate nga tutegeeza buli omu nti eggwanga lyaffe lijja kununula nga tuwali gwe tutiitidde nga twali gwe tugambye nti ate tuyiseeko wano tujja kununula eggwanga lyaffe kubanga naffe amazima amatuufu mwenna Bannayuganda mugamanyi nti ono omumpembe yajja kubba bubbi talina kirungi kye yajja tuleetera wabula yajja kwonoona yajja kusaanyaawo kale tuyimukire wamu tulabe nga tutereeza ebyasoba era nga tubategeeza nti bino bye tulimu bya ddala temulowooza nti Yoseti Buhabulwa byajjayo n'abalimbalimba byajjayo n'alowooza nti yategeera ennyo nti oba alina kyategeera tuli bantu bakulu tusobola okwetegeerera ate ng'era tubatugeeza tujja kwetegeerera mu mbeera yonna mujja kutulaba nga abawanguzi mujja kutulaba nga eggwanga lyaffe lifuuse ekyenjawulo era nga tubasuubiza nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine buli kyakwatako kigenda kubanga kitambulira ddala bulungi era tubasuubiza olutalo lugenda kubanga lwa buwanguzi bwereere.